إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار matendo gonama nunjira majuvuga Allah azza wa jalla tumutendeza ntumusuuta namatenda ga malunjira majuvu tumwanjagira sokusasa n'emirembe kumbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyoguya tutumiranga kya kusasira ebitonde byonna tumwanjagira okusasira okwo n'emirembe bibenga bibonera ddala abantu b'ennyumba ye bonna ne basahaba be bonna okutwalira awamu n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga baduba Allah bulungi abakkiriza nkutira omwoyo gwange nammwe baganda bange ne bannyinaze abalungi okutya Allahu azza wa jalla mu buli mbeera yonna okufuba nga bwe tusobola okulaba nti tumusinza mu bukakafu bw'okumusinza nga tumwawula mu bwomu bwe abatali kumugattako kintu kirala kyonna tukimanyi bulungi nti teri yagenda kufuna ssanyu okuggyako oyo atuuse mu maaso ge ng'alina ekigambo kya tawhidi ekigambo kya la ilaha illa Allah n'olwekyo kitukakatako tugwanidde okuba nti tukikuuma butiribiri bwe tutaakole bwe tutyo tujja kwesanga nga tugudde mu buzibu nga tetukyasobola kudda mabega kulongoosa buzibu obwo oba mbeera eyo gye tuguddemu n'olwekyo tulina kulongooseza wano ku nsi nga tukyali balamu nga tukyalina amaanyi nga tukyategeera ekyo bwe tutaakikole tujja kumaliriza tulimu abo abafaafaaganiddwa iyadhan billah baganda bange bakkiriza tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogukwatagana ku bivunaanwa wakati w'ab'emikwano ku mulundi ogwaggwa twamaliriza ebikwatagana ku mikwano emibi engeri gye gikosaamu bannyini gyo twasembayo okulaba yawma al-qiyama ku lunaku lw'enkomerero emikwano gino gigenda kutugasa ki twalaba obujulizi nga Allahu azza wa jalla atulaga nti emikwano gino gye tukwana mu nsi either gigenda kubeera gya mugaso gye tuli ku lunaku lw'enkomerero oba gigenda kubeera nga gifuuse balabe baffe ku lunaku lw'enkomerero illa almuttaqiina okuggyako abo abaali nga ab'emikwano nga baali batya Allahu azza wa jalla al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin ayo twagiraba nga Allahu azza wa jalla tulaga ab'emikwano ku lunaku olwo bagenda kubanga bafuuse balabe n'abalabe illa almuttaqin okujjako abo abaali batya Allahu azza wa jalla ebyo bye bigambo bye twamaliriza nabyo ensonga esooka kati sheekha atugamba nti thaniyan ensonga ey'okubiri an takuuna as-suhbatu was-sadaqatu lillahi wa fillahi nti tuteekeddwa buteekwa okuba nti emikwano abantu betuwangaala nabo abantu betwesembereza era betufuula ab'emikwano tulina kuba nga tubaagala lillah wa fillah nga tubaagala kulwa Allahu azza wa jalla era nga ekyo kyonna ekibaawo wakati waffe kibeerawo kulwa Allahu azza wa jalla. Sheekh agamba
nti istijabatan liqawlihi sallallahu alayhi wasallama olw'okwanukula ekigambo kya nabbi sallallahu alayhi wasallama man sarrahu an yajida halawata al-imani falyuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Oyo yenna gwe kisanyusa an yajida halawata al-imani, oyo yenna gwe kisanyusa okuba nti afuna obuwoomerevu bw'obukkiriza, falyuhibba al-mar'a, abeerenga omuntu yenna gw'abeera ayagadde, la yuhibbuhu illa lillah, tagezaako okuba nti amwagala okujjako nga amwagala kulwa Allah, okujjako nga amwagala kulwa Allah azza wa jalla yekka, nga amwagala kulwa Allah azza wa jalla. Kakati gwe nange twebuuze, emikwano gye tulina, emikwano gye tukwana ddala ddala tugikwana kulwa Allah azza wa jalla? Mukwano gwo nfanfe gw'olina, mukwano gwo kulwa Allah ddala ddala ebigenda mu maaso wakati wammwe biriwo kulwa Allah azza wa jalla? Wetunulemu muddu wa Allah nga nange bwe neetunulamu. Baani benfuula mikwano gyange? Baani benfuula mikwano gyange? Hadisi eyo eri mu kitabo kya Imaamu Ahmada ne Al-Hakim yagiwandiika, ojja gisanga ne mu Sahih Targhib wa Tarhib eya Sheikh Albani ku namba 312. Hadisi eyo efaananira ddala ne hadisi gye twalaba mu misomo gyaffe egyakulembera nga nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba, hadisi ni muttafaqun alayhi, nga nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti thalathun man kunna fihi wajada halawata al-imani, ebintu bisatu oyo yenna abaabirina aba afunye obuwoomerevu bw'obukkiriza. N'atugamba nti ekisooka, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, nti Allahu azza wa jalla n'omubaka we, kwe kuba nti Allahu azza wa jalla n'omubaka we be basinga okubeera abaagalwa gy'ali okusinga ebisigadde byonna, okusinga ebisigadde byonna. Wa an yuhibba, ekyokubiri nga kyetwagala mu hadisi eno, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ekyokubiri kwe kuba nti omuddu ono ayagala munne, omuntu yenna gw'aba asazeewo okwagala tamwagala okujjako ng'amwagala kulwa Allahu azza wa jalla, tamwagala okujjako ng'amwagala kulwa Allahu azza wa jalla. Mpozi n'ekyokusatu, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an qadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yaklafa fin nari. Omuntu ono atamwa an yauda fil kufri, atamwa okuddayo mu bukafiiri, ba'da an anqadhahu Allahu minhu, omuddu ono oluvannyuma lw'okuba nti Allahu azza wa jalla amunnyuluddeyo eri mu bukafiiri, amutaasizza, amulungamizza, n'olwekyo atamwa okuddayo mu bukafiiri, kama yakrahu, nga bw'atamwa an yuqlafa fi nnaari, nga bw'atamwa okuba nti asuulibwa mu muliro. Buli kaseera buli lwalowooza ku bukafiiri abeera atamwa, atayagalira ddala kuddayo mu bukafiiri. Lwaki? Allahu azza wa jalla yamulungamya n'afuna ku buwoomerevu bw'obukkiriza. Kyetwagala mu hadisi eno, kyetwagala mu hadisi eno, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kwe kuba nti omuddu ayagala munne, ayina mukwano gw'enfanfeewe, naye nga tamwagala okujjako amwagala kulwa Allahu azza wa jalla. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, obuwoomerevu bwa imaani kwe kuba nti nno yagala omuntu nga tomwagala okujjako omwagala kulwa Allahu azza wa jalla. N'atugamba mu hadisi endala, era nga neeva ku nabbi sallallahu alaihi wasallama,
nti ma tahabba rajulani fi llahi illa kana ahabbahuma ila Allahi azza wa jalla ashadduhuma hubban li sahibihi. Nagamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti teriyo bantu babiri baagalana naye ng'okwagalana kwabwe baagalana kulwa Allahu azza wa jalla okujjako nga Allahu azza wa jalla ayitiriza okwagala kwe eri abaddu bano nga okwagala kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuno kusinga kugenda eri oyo asinga okwagala munne ng'amwagala kulwa Allahu azza wa jalla. Kuba okwagala kwe twagala baganda baffe n'emikwano gyaffe kusiŋŋana. Okwagala kwe twagala baganda baffe, mikwano gyaffe, ab'eŋŋanda zaffe kusiŋŋana. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti omuddu ono asinga okwagala munne ng'omuddu ono munne talina kyamwagalako wabula amwagala kulwa Allahu azza wa jalla. Nabbi sasama agamba nti illa kana ahabbuhuma ila Allahi azza wa jalla, asinga okubeera omwagalwa eri Allahu azza wa jalla. Kubana ababiri abagalana kulwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye asinga okubeera omwagalwa eri Allahu azza wa jalla ashadduhuma hubban li sahibihi, oyo asinga okwagala muganda we ng'amwagala kulwa Allah azza wa jalla, yasinga okubeera omuganzi era omwagalwa eri Allahu azza wa jalla. N'olwekyo emikwano gye tukwana tuteekeddwa okugyetegereza n'okugisunsula. Tufeeyo nnyo okulaba nti emikwano gye tukwana tugikwana nga tugikwana lillahi azza wa jalla. Aya tugirabye gye twalaba ku mulundi guli, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqina. Ab'emikwano bagenda kubeera balabe na balabe ku lunaku lw'ensonga illa al-muttaqina, okujjako abo abatyanga Allahu azza wa jalla. Amakulu ng'omukwano gwabwe bagutambuliza ku kutya Allahu azza wa jalla. Omuddu tamwagala okujjako amwagalako emigaso gino gy'amufunamu egimuzza eri Allahu azza wa jalla. Amukubiriza okutya Allah, amukubiriza okugenda okusaala, amukubiriza okuleka ebyonoono, amukubiriza okugenda okusoma eddiini, tamuganya kugenda mu byabwonoonefu. Oyo nno ye muntu abeera mukwano gwo, takuleetera ŋŋambo. Subhanallah, ate bwe gutuukaawo gujabagira. Abantu tubeera n'emikwano naye ng'emikwano egyo buli kaseera gituleetera ŋŋambo, kututabula na kutukyankalanya. Ntera nnyo okukyogera nti omuntu yenna akuleetera olugambo tabeera munno era tabeera mukwano gwo. Olugambo n'okugeya mazambi manene agatavaawo okujjako gavaawo lwa tawuba, attawubata nasuha, okwenenya okwannama ddala. Kino wakiwulidde? Owaayi ono omuwulidde? Kati social media yajja, subhanallah, gujabagira. Abantu batambuza ebigambo ne weewuunya n'okwewuunya ebitaliiko mutwe na magulu. Tusaba Allahu azza wa jalla atutaase. Ate nga abasinga obbikola kyekisinga okuneewuunyisa, abasinga obbikola be bannaddiini. Naye abantu abo betugeya, abantu abo betutambuzaako eŋŋambo, bagenda kututwalako ebirungi byaffe ku lunaku lw'ensonga. Hadisi y'omusajja aweddemu tugimanyi bulungi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam abuuza abaswahaba, mumanyi al-muflis aweddemu ku lunaku lw'ensonga? Baswahaba bamugamba nti al-muflisu fiina y'oyo atalina dinaali wala dirham, talina dinaali, talina kasente konna. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti nedda, oyo omuntu aweddemu yati yawma al-qiyama, agenda kujja yawma al-qiyama yavuma gundi, yali emaali ya gundi. Allahu azza wa jalla agenda kulagira bakwate ebirungi bye basasule bali, beyageya, beyavuma, beyatta, yayiwa omusaayi gwa gundi. Kuba omuntu osobola okutambuza ebigambo ne biviiramu okuyiwa omusaayi.
ninga bigambo bugambo sometimes gatibiriko na mutwe na magulu abadde ab'emikwano ne bakyawagana because of you ebigambo byotambuza ababadde ab'emikwano for years and years ne bakyawagana lwaki lwa bigambo bwo byotambuza n'ekyo twegendereze nnyo emikwano gye tukwana tuteekewo ejjiji wakati waffe tuleme kukkiriza kutuukayo mu kiyama nga tugwa mu aya eyo Allah subhanahu wa ta'ala gyagambye nti yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun ku lunaku olwo ab'emikwano bano bagenda kubeera balabe na balabe illa almuttaqina n'ekyo kulembeze kutya Allahu azza wa jalla mukwano gwo bakuleetera ebigambo byetegereze fatabayyanu Allah subhanahu wa ta'ala bw'atugamba mu Qur'an baba baleetedde amawulire ag'obwononefu fatabayyanu muganoonyerezeeko lwaki anti osobola okukeera ku makya nga mawulire ago gw'ogatutte naye ng'ate si matuufu neweekanga ng'okoze ekintu newejjusa oluvannyuma Surat al-Hujurat genda ogisome okugeya n'okutambuza engambo bikutaakati mu b'emikwano ennaku zino social media yajja ekigezo kyatujjira naye ng'ate okugeya nga bwe ngambye okugeya n'okutambuza engambo ndwadde nnene ate nga mazambi manene agatavaawo okujjako lwa tawuba nabbi sasama bamubuuza okugeya bamubuuza okugeya kyeki alghiba n'abagamba hiya dhikiruka akhaaka bima yakrahu kwe kwogera ku mugandawo ng'ekyo ky'omwogerako akitamu atayagala kifulume oba kimumanyikeko akitamu atakyagala gwe n'okyogera bamugamba nti afaraita in kana fi akhi ma aqulu kiri kitya uyu muganda wange oyo bwe manga kyemwogeddeko kiri kyennyini kyali nabbi sasima yana akonfaminga nti bwe kibanga kyekyo kyennyini kyali in kana fihi ma taqulu faqad egtabatahu bwe kibanga ky'omwogeddeko ddala kyekyo kyennyini obeera omugeyeza kuba tayagala okimwogereko wa in lam yakun fihi ma taqulu naye nno bwe kibeera nga ekyo ky'omwogeddeko si bwe kityo bwe kiri fakad bahattahu obeera omutemeredde eyo hadisi eri mu kitabo kya Muslimu obwe bubi obuli mu kugeya Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba wala yaghtab ba'dukum ba'dhan eyo aya tugimanyi surati Hujurat wala yaghtab ba'dukum ba'dhan temugeyangananga n'abuuza ekibuuzo ekikambwe ennyo nti ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan Allahu azza wa jalla yatutonda yatubuuza atugambye nti wala yaghtab ba'dukum ba'dhan temugeyangananga ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan kumwe nani yandiyagadde okulya ennyama ya muganda we nga mufu okufuuka omusezi muganda wo afudde agudde wali n'otandika okusala ennyama ye nga bw'ogirya Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti fakarihtumuhu mukita nga teri ayinza kukyagala then bw'oba tosobola kwagala kino okulya ennyama ya muganda wo Allahu azza wa jalla kyekifaananyi kyakubye okugeya munno obeera oli ku nnyama ye yennyini gy'olya nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yagenda mu ggulu subhanallah laylatal miraj marra biqaumin lahum adfarun min nuhasin yayita ku kibiina ky'abantu nga bayina enjala nga zakolebwa mu byuma min nuhasin nga zakolebwa mu byuma yakhmishuna biha ujuhahum wa sudurahum
nga beeyambisa enjala zino empanvu ez'ebyuma ze balina nga beeyagula mu feesi zaabwe ne mu bifuba byabwe. Imagine gwenyini nga weeriko weeyagula nga buwanda by'omuntu nga yeetakula ng'akozesa zino enjala ez'ebyuma ennyama bw'evaako subhanallah kuba mu akafaananyi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'alaba abantu abo kyava akyukira Jibuliiru namugamba man haulai ya Jibril, ate abo babadde ki? Jibuliiru yamuddamu n'amugamba nti haulai alladhina yaakuluuna ruhuma nnaasi, abo nno boolaba abo be bannannyini kulya nnyama y'abantu. Baali nga ku nsi nga bali ku nnyama z'abaganda baabwe balya amakulu, nga bali ku nsi nga bali mu kugeya baganda baabwe. Wayaqauna fi aradihim, nga balinnyirira n'ebitiibwa byabwe ne babakkakkanya. Kimanye nti omuntu yenna gw'oyogeddeko n'omugeya n'otambuza olugambo olutaliiko mutwe n'amagulu, obeera omaze okumukkakkanya n'okumwonoonera erinnya lye, reputation ye obeera ogyonoonye. Omuntu ono alowooza nti ayamba mukwano gwe amuleetera eggulire. Owaayi gundi waategedde, gundi yagambye bw'ati, gundi yagambye bw'ati. Subhanallah. So nga ate abeera ayonoona bwonoonyi, attattanoono. Nabbi sasa agambye nti omuntu bw'oyogera ekitali kituufu obeera omutemeredde, bw'oyogera ekituufu obeera omugeyezza, obeera omulyazaamaanyizza. Ate bwe gutuuka ku kutambuza eŋŋambo, subhanallah, omuntu buli kaawulidde n'akongerayo without even verifying. Allahu azza wa jalla yagamba surati Hujurati erimu ebintu bingi nti ya ayuha alladhina amanu, yakoola bakkiriza, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Muntu omwononefu, olaba Allah subhanahu wa ta'ala yamuyita mwononefu. Ono atambuza eŋŋambo yamuyita mwononefu. In ja'akum fasiqun binaba'in, omuntu omwononefu bw'aba abajjidde n'eggulire, fatabayyanu, mulinoonyerezeeko, verify it. Lwaki? An tusibu qawmun bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allahu akbar. Bwe mutaalinoonyerezeeko muyinza okwenengaapu nga muyina bannammwe be mukosezza, bijahala, nga muyina bannammwe be mukosezza. Lwaki? Anti amawulire gano temwaga verifyinze, temwaga noonyerezaako okufuna butuufu bwago, ne muli yakitinga bijahala. Allahu akbar. Awamu n'okubanga temumanyi, oli akuleetedde eggulire n'onyiiga n'omusalayo. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ne mukeesa ku makya nga mwejjusa. Anti okoze ekintu oli yakitinze, omuntu akuleetedde eggulire n'oli yakitingirawo nga tomaze kuverifyinga. Kati butuuka enkya ogenda okwetegereza ng'eggulire lye bakuleetedde kyamu, eggulire fu, omuntu azimbidde ku kyatamanyi, yeeteereddewo by'ayagala, n'okeesa enkya ng'oli mu kwejjusa. Subhanallah. N'okeesa enkya ng'oli mu kwejjusa. Oyo ye Allahu azza wa jalla eyatutonda yatugamba ebyo. Bannange tusome nnyo Qur'an. Surati Hujurati eyo tugisome n'obwegendereza. Erimu ebintu bingi. Oyo yenna atambuza eŋŋambo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti la yadkhulu aljannata nammamun. Hadisi eri muttafaqun alayhi. La yadkhulu aljannata nammamun. Oyo atambuza eŋŋambo tagenda kuyingira jjana. Kikafuwe amazo kiyisa ku lulimi lwe kiwedde. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam kaayisa ekigambo ku lulimi kiwedde. La yadkhulu aljannata, tagenda kuyingira jjana. Hadisi tugimanyi, hadisi eri muttafaqun alayhi. Hadisi tugimanyi, hadisi eri muttafaqun alayhi. Hadisi eri mu Bukhari, eri mu Muslim, hadisi ya Ibn Abbas
hadisi emanyiddwa bulungi eyakabuli ebbiri abantu ababonyaabonyezebwa. Nabbi sallallahu alaihi wasallama marra biqaburaini, yayita ku kabuli bbiri n'agamba nti innahuma la yu'adhabani, bannannyini kabuli ezo bali mu kubonyaabonyezebwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, naye olowooza lwaki babonyaabonyezebwa mu kabuli zaabwe ezo? Lwaki babonyaabonyezebwa? Nabbi sallallahu alaihi wasallama Allahu azza wa jalla yamuwuliza abantu bano abali mu kabuli nga babonyaabonyezebwa, n'agamba nti ahaduhuma fakana la yastanzihu min albawli, oba mu riwaya fakana la yastatiru min albawli, yali teyeekuuma musulu, ye ng'amala gafuuyisa omusulu ne gumusammukira, kati ali mu kabuli awo abonyaabonyezebwa. Wa amma al-akhar, ate nno omulala ono gwe twagala, fakana yamshi binnamima, oba fakana yamshi baina nnas binnamima, yatambuzanga eŋŋambo mu bantu. Y'ensonga lwaki ali mu kubonyaabonyezebwa. Nolwekyo omuntu w'olugambo mubi nnyo ekigenzeeko ewala, omuntu ageya mubi nnyo ekigenzeeko ewala, asattulula ab'emikwano, ababadde ab'emikwano okumala ebbanga, ono n'ajja n'afuuka omuziziko, abantu n'abaawukanye, ab'eŋŋanda bakyawaganye luwaŋŋambo, obufumbo bw'abantu bufudde luwaŋŋambo. Omuntu akuleetera olugambo kimanye tabeera munno era tabeera mukwano gwo, kuba akulumya, akuleetera ebigambo ne bikuluma, ne bikuleetera okukyawa oyo gw'obadde oyagala nfanfeewo mukwano gwo. Nolwekyo twegendereze, baddu ba Allah bulungi abakkiriza, twegendereze. Tulina okukwana emikwano nga mirungi era gya mugaso egitugasa. Abantu betwesembereza babeere nga ba mugaso gye tuli, otherwise tujja kukeesa ku makya nga tuli mu abo abalabe n'abalabe ku lunaku lw'ensonga, naye nga kigenda kuba kibi nnyo, kuba ogenda kuba nga tokyasobola kudda mabega kulongoosa. Omwoyo kasitagumala okuva mu nnyama yaagwo biwedde, tokyasobola kudda mabega kulongoosa bino byonna kazambi gwolese emabega, tokyasobola. N'olwekyo tulongoose ng'obudde bukyali nga tetunnaba kuva ku mwaliiro guno ogw'ensi. Omwaliiro guno gwe tuliko mwaliiro gwa kukola mirimu, Darul Amal, eno nyumba ya kukola mirimu. Akaseera kajja twolekere Darul Hisab, ennyumba ey'okubala n'okusasula emirimu gyaffe gye twakola. Ekyennaku ntetumanyi nti tusenguka ddi okuva ku mwaliiro guno tugende ate on the next level mu bulamu obulala, obulamu bwa barzakhi, tetumanyi. N'olwekyo mugezi atandikirawo okulongoosa, waafunidde akakisa akalongoosa kakozese. Panjagira Allahu azza wa jalla atutaasa embeera ezifaananako bwe zityo. Hadisi eyo gye tubadde tulaba eri mu kitabo kya At-Tabarani, ne Al-Hakim yagiwandiika, ne Abu Yala yagiwandiika, n'abalala ojja gisanga mu Sahih Targhib ya Sheikh Albani ku nnamba 314, nnamba 314. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Hadisi endala Sheikh gye yaleeta wano, waliqawlihi sallallahu alaihi wasallama, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti qala Allahu azza wa jalla, eno hadisi al-Qudus. Allahu azza wa jalla yagamba mu hadisi al-Qudus eno, qad haqqati mahabbati lilladhina yatahabbuna min ajli, okwagala kwange, omukwano oguva gyendi, ono Allahu azza wa jalla yayogera, kumaze okukakata okwagala kwange eri abo abaagalana ku lwange. Kumaze okukakata eri abo abaagalana ku lwange. Okwagala kwa Allahu azza wa jalla kumaze okukakata, kad haqqat, kumaze okukakata kwabo abaagalana ku lwe. N'agamba nti waqad haqqat mahabbati lilladhina yatazawaruna min ajri,
n'agamba nti kumaze okukakata okwagala kwe eri abaddu bano abalambuligana ku lwa Allah azza wa jalla, abalambuligana ku lwa Allahu azza wa jalla. N'obeeraawo n'olowooza ku muganda wo Muislaamu mukwano gwo n'ogamba ndudde okuwuliza ku gundi kangende mukyalireko. Subhanallah, kiwedde. Tujja kulaba mu maaso eyo hadisi ey'omusajja eyafuluma n'agenda okulambula muganda mu kyalo ekiddako nga talina kyanoonya okuggyako amwagala ku lwa Allah. Allahu azza wa jalla namusindika malayika namugamba genda omugambe Allahu azza wa jalla naawe akwagadde, kad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Allahu azza wa jalla akwagadde nga naawe bw'oyagala omuddu ono ku lulwe. Kati wano tugamba nti wakad haqqati mahabbati lilladhina yatazawaruna min ajli, abo abalambuligana ku lwa Allahu azza wa jalla, Allahu azza wa jalla okwagala kwe kubakakaseeko. N'agamba nti wakad haqqati mahabbati lilladhina yatabadhaluna min ajli, n'agamba nti era kukakasa okwagala kwe kubaddu abo abeewaayo ku lwa bannaabwe, abeewaayo ku lwa bannaabwe. Allahu akbar. Nga omuddu bw'amanya nti kikwatagana ku muganda we Musiraamu mukwano gwe, kiwedde, taddanamu mu buli nsonga yonna. Abo abeewaayo ku lwa baganda baabwe, jjukira yatandikidde ku ki? Yatahabbuuna, abo abaagalana min ajiri ku lwa Allahu azza wa jalla. Bwe bamala okwagalana yatazawaruuna min ajiri, ne balambuligana ku lulwe Allahu azza wa jalla. Yatabadhaluna min ajiri, ne babanga buli nsonga yonna beewaayo, buli omu abeererawo munne, buli omu abeererawo munne mu buli nsonga. Ku lwani? Ku lwa Allahu azza wa jalla. Ne babanga bawaŋŋana ebirabo, ono abeererawo munne, bw'alaba akalungi akaagaliza munne, oli mukwano gwe gw'ayagala. Bw'abaako kyagenda okugula n'alabawo akantu akalungi n'akagulira munne n'akamutonera, wahaakadha. Buli omu alafuba n'okulaba nti naabeererawo munne mu buli kantu, mu buli mbeera. Naye ng'ebyo byonna babikola ku lwaki? Ku lwa Allahu azza wa jalla. Babikola ku lwa Allahu azza wa jalla. N'amalamu ekigwo ng'agamba nti wakad haqqat mahabbati lilladhina yataswadaquuna min ajri, era okwagala kwange kumaze okukakata kwabo abaagalana ne bagenda wala nnyo, ne babanga kwegamba mu kwagalana kwabwe okwo beesigaŋŋana, era bakakasawo okwagalana kwabwe okwo. Buli omu ayimiririrawo munne, buli omu akakasa muganda woono ku lwa Allahu azza wa jalla. Emikwano emirungi, emikwano emirungi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya Aisha mama wafe radiyallahu anha, nga bw'atunyumiza Nabbi sallallahu bwe yajja mu ttuntu ewa Abubakari, mu ttuntu. Nabbi sallallahu yali amanyiddwa nti abalambula ku makya na lwaggulo, si mu biseera ebyo eby'ettuntu omusana abaali babaddeko mu ddungu, ogwo omusana mugumanyi. Nabbi sallallahu yajja mu ttuntu, Allahu azza wa jalla amaze omukkiriza okusenguka. Najja n'agamba Abubakari, kad adhina li fil khuruji, Allahu azza wa jalla anzikiriza okuba nti nsenguka. Abubakari yamuddamu ki? Abubakari yamuddamu n'amugamba nti as-suhba ya Rasulallah, nsaba ntambule naawe owayigga omubaka wa Allah. Abubakari yali mukwano gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'obubaka tebunnajja. Ate obubaka bwe bwajja, omukwano gwabwe ne gweyongera, omukwano gwabwe ne gweyongera, n'atuuka n'omufumbiza muwala we. Kikyenjagalamu mu hadisi eyo nti amugambye nti as-suhba ya Rasulallah, qala as-suhba, n'amugamba nti ojja kumperekera amakulu, ojja kubeera my companion mu lugendo luno lwe tugendamu.
olaba Abubakar Siddiq agambye nti as-suhba ya Rasulullah kambeere munno mu lugendo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam namukiriza ne batambula bonna. Gwe weegomba okutambula n'abantu abalongoofu? Bani mikwano gyo bwe weegomba okutambula nabo? Bw'owulira omuwalimu nga alina gy'alaga okusomesa, weegomba okutambula naye mugende mukole eddaawa? Edda twalinga Uganda nga baseeka baffe mbayita ba Magnificent 7 nga ddaawa etinta, obusalafu bwe bwanyiikirira ennyo ne butabaala, nga twegomba nnyo okutambula ne baseeka abo, Sheikh Abdul Karim rahimahullah, Sheikh Jamiru hafidhahullah, Sheikh Kamoga hafidhahullah, nga bwe baali nga batambula bagenda kukola ddaawa, naye nga twegomba nnyo okuba tutambula nabo. Twabayigangako bingi, era bingi bye twabayigako. Allahu akbar. Ddala gwe bwotyo bwoli weegomba? Allahu azza wa jalla mu hadisi al-Qudusi agambye nti wakad haqqat mahabbati lilladhina yataswadaquna min ajli. Abubakar Siddiq, Nabbi sallallahu alaihi wasallam agenze mu ggulu akomyewo. Abubakar tamanyi. Abakafiri b'e Makka bajja bamugamba nti owaaye mukwano gwo atabuse, mukwano gwo inna sahibaka yaz'amu annahu usli bihi al-layla ila Baitul Maqdis thumma aada. Mukwano gwo atabuse, agamba mbu yagenze mu kiro n'agenda e Baitul Maqdis e Yerusalemu n'akomawo. Ffe tutambulirawo nga twebagadde ensolo shaharan dhahaban wa shaharan iyaban, mwezi gwe tutambulira okugenda n'omwezi kudda ng'oli ku ŋŋamiya. Abubakar tiyaliwo, yabaddamu ekigambo kimu, in kaana qaala faqad sadaqa. Bw'abanga ddala akyogedde kituufu. Tebannamugamba nti nno yagenze ne mu ggulu, bamugambye nti yagenze e Yerusalemu, n'abagamba nti nzikiriza n'ebisinga ekyo. Ne bw'angamba nti yagenze mu ggulu n'akomawo era nzikiriza, nga tebannaba namugamba. Ng'ate Nabbi sasama yagenda e Yerusalemu n'agenda ne mu ggulu n'alaba byonna bye yalaba n'akomawo in the same night. Abubakar Siddiq ekyamutumya Siddiq ki? Nga buli ekijja ani akyogedde? Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti sadaqta, ayogedde mazima. Nabana abakafiri bwe yabagamba, Allahu azza wa jalla kyagamba wakad haqqat mahabbati lilladhina yataswadaquna min ajli. Baagalana besigangana akakasa muganda we lwaki kulwa Allahu azza wa jalla. Bana basajja balina obukkiriza obw'ekika ekyawaggulu. Bwe tulaba ekyafaayo ky'ente, hadisi ya Abu Huraira, Nabbi sallallahu alaihi wasallam abanyumiza ente yayogera. Omusajja yebagadde ente, yagyebagala n'okugikuba n'agikuba, n'emukyukira n'emugamba nti inna lam nukhlaqu lihadha. Nze saatonderwa kwebagalwa wadde kunkuba. Nze natondebwa lwa kulima n'emigaso emirala egiri mu nte. Omusajja ne yeewuunya. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallam abanyumiza, baswahaba ne beewuunya. Subhanallah, bakaratun takallamu, ente ng'eyogera. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abagamba nti inni uminu bihadha ana wa Abubakar wa Umar. N'agamba nti nze nzikiriza nti ddala kituufu ente yayogera, ne Abubakari akkiriza, ne Umaru akkiriza, awamu n'okubanga tibaaliwo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayogera ebigambo ebyo. N'agenda mu maaso n'abanyumiza omusege. Omusajja yali alunda embuzi ze. Omusege ne gujja ne gukwata embuzi oba endiga. Amakulu yali alunda bisolo bye. N'agugoba n'agusuuza ensolo eno. Ne gudda wali wabbali ne gutuula ku mukira gwago. Ne gumugamba nti onsuuzizza liziki yange.
Allah gyampadde ate kiri kitya ku lunaku luli lwotalibeerawo oba oyo yenna asobola okuzikuuma nga nze ndiwo. Omusajja ne yeewuunya n'agamba hayawaani yukallimuni, ekisolo kyogera nange. Ne kimugamba weewuunya ki? Genda e Madiina olaba omusajja amakulu omubaka wa Allah ayogera ebyaliwo n'ebirijja. Kati mweno hadisi eri mu kitabo kya Bukhari, Nabbi sasa anyumiza abaswahaba bano abanyumiza omusege guno. Omusege gwagamba omusajja, olabye otya onsuuzizza riziki yange, olabye otya ku lunaku luli yawma la ra'iya laha ghairi, tewalibeerawo omulunzi yenna okujjako nze ndibeerawo, olabye otya? Abantu ne bagamba subhanallah, dhibun yatakallam, omusege nga gwogera. Nabbi sallallahu alaihi wasallam naddamu naggumiza kiri kyeyogedde, fa inni uminu bidhalika ana wa Abubakar wa Umar. Nze nno ekyo nkikkirizamu nti omusege gwayogera, ne Abubakar akikkiriza, ne Umar akikkiriza, naye ng'ate tebaaliwo. Kyekino Allah azza wa jalla kyagamba hadisi al-Qudus, obwesigwa n'obukkiriza abasajja bano bwe baayina, Nabbi sallallahu alaihi wasallam abakkiririzaamu era abakakasa era abeesiga. Naye kati tuli ku mulembe nga abasiraamu tetuyina bwesigwa wakati waffe. Bunaabeerawo butya nga n'okwagalana tekuliiwo? Tuli mu kuyaŋŋanamu nkwe, tuli mu kukolera abakafiiri, tuli mu kuwaayo baganda baffe basiraamu olw'obusente buno obutono, ne batwalibwa mu safe houses, ne bakubibwa emiggo, ne batuuzibwa ku hot plates. Okwagalana kuliriddawa? Maafi tewali. Kati obwesigwa bunaabeerawo butya? So nga ate omukkiriza alina kwesiga mukkiriza munne, naye kati tuli ku mulembe nga twesiga nnyo abakafiiri okusinga musiraamu munno. Tuli ku mulembe ng'omusiraamu bw'atulina musiraamu munne amutya nnyo okusinga bw'atyo omukafiiri. Amakulu amwekengera, tamuyinaamu bwesigwa. Lwaki? Okwagalana tekuliiwo. Tetwagalana lillahi subhanahu wa ta'ala. Tetulina bwesigwa wakati waffe, naye nga Allahu azza wa jalla agambye mu hadisi al-Qudus, waqad haqqat mahabbati lilladhina yatasaddaquna min ajri. Badu Allah bulungi abakkiriza okwagalana twagalane lillahi subhanahu wa ta'ala. Ahadisi zikyawerako Sheikh ziyaleeta wano ezikwatagana ku nsonga eyo nga zajjira mu ngeri ez'enjawulo. Nolwekyo nkuba omulanga nti twagalane nga twagalana ku lwa Allahu azza wa jalla, ate tukyawe nga tukyawa ku lwa Allahu azza wa jalla. Kuba okwagala n'okukyawa ng'okikola ku lwa Allahu azza wa jalla bubeera bujjuvu bwa imaani, nga bwe tunaalaba mu musomo gwaffe ogunaddako nga gwe guwumbawumba ensonga eno gye tubaddeko ey'okwagalana ebivunaanwa wakati w'ab'emikwano, hakku sohba. Nolwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, tufeeyo nnyo twetegereze baani be tufuula mikwano gyaffe. Tukwane emikwano nga gigenda tugasa kuno ku nsi ne ku akhira. Twagalane nga twagalana ku lwa Allahu azza wa jalla, era tukyawe nga tukyawa ku lwa Allahu azza wa jalla. Toyagala muntu yenna okujja ng'omwagala ku lwa Allah. Teweesembereza muntu atatya Katonda ajja kukusuula mu buzibu. Mukwano gwo beera ng'omulabirira. Omukkiriza abeera ndabirwamu ya mukkiriza munne. Bw'otunula muganda wo mu kyenyi bw'oti, omukkiriza obanga atunudde mu ndabirwamu anti buli akakuli kajja kakulaga mu mutima mulungi, naawe ojja kumulaga akamuliko nti owaayo olina akantu ku liiso kakyaka akali mu kirevu. Bw'anaakulaba ng'otalantuka bw'oti ogenda okugwa mu kinnya, ajja kukukwata mangu agambe nti awo waliwo ekinnya tolinnyawo. Naye tuli ku mulembe ng'omuntu akulaba ng'ogenda okugwa mu kinnya, n'asirika n'akutunuulira n'omala okigwamu, naganze nakimulabye ng'agenda kigwamu, n'akusekerera. N'atandika kulaalaasa.
panjagira Allahu azza wa jalla wakisekinja ateke mu abawulira ebigambo ebitwalamu ebyokke ebyomugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange yansobozeseza okubatuusaako ensobi ezibaddemu zange nga nze era mulagenda abeere nga azinsonyiwa mwanjagira tuteeke mu abo abanaabeera n'emikwano emirungi era egy'omugaso nga tetubeera na mikwano egyo okujjako ng'emikwano egyo tubeera nagyo ku lwa Allahu azza wa jalla ng'emikwano egyo tubeera nagyo twagalana ku lulwe yekka tulambuligana ku lulwe yekka. Hadisi eyo eri mu kitabo kya Imamu Ahmad ne Al-Bayhaqi yagiwandiika mu Shu'ba ne Tabarani yagiwandiika ojja gisanga ngende mu Sahih Targhib ya Sheikh Albani kuna 1321 ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.